okuva ekimbe ki COVID-19 lwe kyagwire eggwa ebyenfuna byadobonkana ekyaviirako nnyingi ku bizinensi ne kampuni okugwa ssaako n'ezimu okusigala nga amabanja gazitudde mu bulago n'okutuusa olwaleero. Wano bamusiga nsimbi bannansi bangi bazze balaajanira gavumenti okubakwasaganyizaako ssaako n'abamu okusaba okutaasibwa ku misolo wabula gavumenti n'esalawo okuyambako abo abagiri ku lusegere era ab'olubatu ekyabudde nnyo abakulembeze mu nniidi. Naye tulabye bangi abamu bafudde bakukuluma. Sulaiman Kigundi yafa kukuluma. Sembuule afudde akukuluma. Tebayambiddwa. Ababadde bakozesa abantu bangi. Binzi k'olwaliro ali mawulire. Abadde akozesa abantu bali mu 13,000. Abalala abamufuna basukka mu 15,000. Naye tufuna wuli amaloboozi gavaayo. Naye twebuuza gavumenti yo efaayo ddi ku muntu ono wa wansi. Kye bagamba ona akola business na welelo mwana we yesi nsonga mitendera kye giriwo n'abantu babulijjo abecha namukaka abebutambala basobola okumanya nti bwofunamu obuzibu byensimbi oddukira wano. Bannakibiina kino bagamba nti ekiseera kituuse gavumenti okuzuula ebizibu ebiviirako kampuni zino okugwa era babinogera eddagala okusinga okukwata ensimbi z'omuwi w'omusolo okudduukira amusiga nsimbi ng'ate ebizibu ebiddamu okusuula kampuni zaabwe bikyaliwo. Nti ekiseera kituuse ekifo ky'okulowooza okuwa obuyi abantu ssente ate ng'oboolyawo ne betuziwa baddamu ne bagwa gavumenti katenda bakuwaayo ssente esooke yeetegereze biki ebyo ebivuddeko kampuni eyo okugwa. Kubanga kiyinza okuba nti ffe okuwaayo ssente ate tubeera ng'abeebazaabo abatasobola kukola kusalawo kulungi okw'ebyenfuna era bafune n'endowooza nti abo tunaagwa bajja kutwongera. Aza okukiraba nti bizinensi z'abantu zigwa obudde butuuse tutandika okutunulya n'emisolo egisoloozebwa ku bizinensi z'abantu kubanga ffeffe nnyini twetugira abaana be tuzadde bwe tutatereeza bya misolo bwe tutatereeza interest rate banka zisoloolezaako amagoba. Moses Matovu mwogezi w'ekibiina kino ayagala watekebwewo enkola n'emitendera emirambulukufu gavumenti mwerina okuyita okukwasaganyizaako bamusiga nsimbi bano ewatali kusosola mu baana na byana. Nga twagala okumanya gavumenti kiki kyegoberera okuwa amakampuni agabeera gagwa ssente okwezza engulu kubanga tuzze tukiraba emirundi mingi nga kibaawo naye twebuuza n'okwebuuza oba amakampuni ago bwe gwa ssente oba kye bayise bailout kye kiyinza okuyamba okuzza ebyenfuna by'eggwanga engulu. Tulowooza nno nti waliwo ebyetaaga okukolwako. Tulabye nti abamu ate abaweebwa ssente era wayite ebbanga era ogenda okuddamu okulaba ngaera byamu byawadde ssente kubanga bizinensi zigwa. Moses ayongeddekera nakkaatiza nti eggwanga mu kiseera kino lyetaaga nnyo gavana w'ebbanka enkulu bwenganga embeera eno ey'ebyenfuna erabise nti buli lukya eyongera kutunuza bannansi kalyolyongo. Gavumenti erowooze ku ngeri ki ebyenfuna byaffe gye biyinza okuterezebwamu nga tutandika n'okulonda gavana kubanga akola kinene mu fixing economy mu kutereeza ebyenfuna by'eggwanga. Naye olwaleero emyaka girimu ebiri taliiwo ebyenfuna bitambula bitagala tewaliwo kisumuluza kikuta kinywezezza. Tone Mayanja, Kulwadde Uta TV, wane Rubaga.